kimuso kinomu embera saba sajja kabaka mwali mugirabye soka webuze lwachi saba sajja kabaka bamu mama ulile lwachi ebitongole byite bibiye tebicha asobola kumwogerako soka webuze lwachi bade bamukanga ngo kwambara mask ngati webuze lwachi wacha jambara icho najita mukimanyi lwayasemba yokulabika keba saka na imira nabalaga kabonero tumusajja muwambe mwaroza nti asaga na asirika okutuso lwaleze nabalagira ddala najjako mask akakokolo nabalaga nti embera yembi era bajirabye mugirabide ddala mwe bali nyomo badire ddala njala bategeza nti saba sajja kabaka esawa zino bwati bwafanana esawa zino bwati bwafanana mwenna abamanyi okwanalizinga ebifananyi saba sajja kabaka bwati bwafanana esawa zino bwatyo ekisimbo kwewunyisa ajidde mu jacket eya winter omuntu yandiyebuzizza mu Uganda mulimu winter neddanga ate bonna abadde bamuliranye bonna badde bambadde t-shirt atenga jibuvudde kata saba sajja kabaka itasobola kujira mu jacket iranga yajira mijozi ngero omuntu azokataba misinde nekate saazi lwati bwafanana mu kufanana kwacho abantu bapikinze message nyingi nenga mwagala okutegeera saba sajja kabaka embeera yentuufu mu mutegeere ko ddala mu munzi njarabala n'ebifana ibino njokengere ku information eniyandise yeye bwati bwafanana musajja watu yembera jalimu bwati bwafanana ajide mu jacket ya winter abamuliranye bonna bali mu bujozi bwa bulijjo kitegeeza kyaliko yeka ya kimanyi mukitegedde bulungi nnyo eyo no sigenda balu isayo na ye nze nganze arabire wala irane nda bobolero bungi nnyo kana akabolero nkarabye nze ndi mu ko sporting abobolero empete yo mugira byegeri empeta mugira byegeri empeta hiyo mugira byegeri nze sporting abonero bwe empeta mugira byegeri empeta mugira byegeri au sigenda balu isabara gempeta empeta mugira byegeri nawo sigenda kulwawo kati abantu mwe kenyini mu sporting ze era ne mutandika okuba emiranga abajikubye mugikubye era nja sagala balu isanyo ngero kwe bazanyo mwenna abategedde ensonga zino ne mugamba saba sajja kabaka yetaga bujjanjabi era agende afune obujjanjabi abantu bano bakoze omulimu gwa maanyi nnyo Kabaka akoreshi kabaka agende afune obujjanjabi ye modo oba bwe buyimba abantu bade buyimba video wetegereza video kabaka kuveri Kabaka agende ajanjabibwe ye message ebadde tambula sigenda bali swayo nyo kati za kawera enefunda yakuna saba sajja kabaka takirizibwa kuyisa kigambo kyonna mukamwa ku mukolo gonna omukyala eyabadde ng'omugenyi omukulu sigenda mwogerako olw'ensonga emu obenda olw'ensonga nti oyo mugenyi wa kabaka bonga babantu babiri balina enkwatagana ey'enjawulo so mwina baganda abadde beemulugunya ku mukyalo oyo yazze okubuuza kabaka mu lubiri era abadde ngo mugenyi mukulu ngenda basaba ensonga z'omukyalo oyo ne sabasajja kabaka muzireke bonga abantu babiri balina ekibagatta ekyenjawulo so tuzireke tetumwogera kata sigenda mwogerako wabula nze njala mwe baza kujja kubeerawo kyekikulu kyabyo na sigenda kwogera ku nsonga ezo kubanga yabadde n'ensonga lwaki yakoze eki yamuyise ekyo si kyekikulu kyabyonna ekikulu kyabyonna kyekiriwa
ekikulu kyabyo na ntandisa bwete bwenzija onemba information muno ganti ndi mukusaka entabwe etusa bino byonna yavaludda wa entabwe etusa bino byonna yatandika bwete oluvannyuma lwa yoseri okuzzaawo obwakabaka ngalowooza nti abaganda bajja kwerabira okwagala kwa kabaka yoseri yatandika okwekengera okwagala okungi n'okuteeka ekitiibwa mu Ssaabasajja Kabaka bino natandika omulimitinga okuba nti agenda kukutandika okuteekawo obwakabaka obw'enjawulo mu bwakabaka bwa Buganda so nga ate obwakabaka obwali anda Buganda era nga buweebwa entebe mu bulange mmengo kubanga bujja okutuula n'okuteesa era n'ofuna ku mugabo gw'obwakabaka naye yoseri bwe yalabanga ebintu biri bityo natandika okukyusa mpolampola ngolo zize nga azize ebbali munonno mwe mwava obutakkaanya wakati wa Ssaabasajja Kabaka ne yoseri muno munnange mu ndagaano gye baali bakoze mu kusookera ddala endagaano eno esoma bw'eti nti Ssaabasajja Kabaka yalina abakuumi be ab'obuki ab'obuwangwa n'ennono ne betuyita abambowa era abambowa bamukumbira ebbanga ddene nnyo okutuusa lulijja nga tujja kutukyusa bakatikkiro naye mu kino era baateesa bulungi nnyo nti Ssaabasajja Kabaka ng'ayita mu bika bye eby'enjawulo wakuwangayo abasiige okuva mu bika ebyo okugenda okutendekebwa obujyasi oba busirikale badde bamukuume ng'era abasirikale ab'ennono balina okukuuma naye nga at least bo balina training ey'enjawulo mundagano yakizibwako era bajasi bano mujjukira bulungi nnyo mu kusookera ddala bajasi basookawo baali basajja n'abakazi abakambwe nnyo era ng'eyo kabakazi brigade tesanga entabwe yava ludda wa entabwe yava mukuba nti kabaka bwabanga abadde akuza ebintu byebadde akola mu Buganda gamba nga matikkira oba n'okuwa ebintu eby'enjawulo lunaku lumu lwakya ng'agendako e Buluuli okutwala ebintu bye yali amaze okugula n'ensimbi ze okubiwa ku ddwaliro mu Buluuli bwepona okukyalako musaze lye Buluuli Ssaabasajja mukuumu yali agenda nga tute mifaliso eddagala n'ebintu ebikozesebwa wepona obutanda bwe batuuka mu kkubo amagye ga SFC ne gabayimiriza ne gwagati balina gye balaga kubanga lino sisaza lya Buganda ne baga amagye ga SFC ne galagira abasirikale ba Kabaka abo abaali abasiige abamaze okutrainingibwa nti bateeke wansi emigemera wala tebagezaako wadde okusonga mu bo emmundu abasirikale okuba nti baali basiige era nga bamanyi kye bakola baagaana okusansi emigemera wala ne bo befuuka n'abasirikale ba SFC era okugenda okukakkananga Ssaabasajja Kabaka awagebe ni banaye tetusobola kukola lutalo ku basirikale abo just tuve wantu kiuse musindike ebbaluwa etegeeza abantu gye tubale tulaga tetukasobodde kujja olwobuzi bwe tusiŋŋaanye era omukolo gwe tegwagenda maaso okuva ku olwo okuyimirira okwali wakati w'amagye amatuufu agakuuma Ssaabasajja n'amasirikale ba SFC okuva ku olwo enkalu ne zinoonya obukongovvule awe wava okusaza okwava endagaano eno okusazibwamu era omumpembe Joseph Tebabulo tapasira mutano wakali gizisere tapasira zede saka bisibe kwe kutandika okunoonya engeri ki gyagenda okendeza amaanyi n'okugyawo obuyinza bwa Ssaabasajja Kabaka n'okutuuka mu obutwa bwali mubwali nawo mukufa abandawo esawa zino era ye tunajye mulaje atunulamu mu kiseera kye kimu Ssaabasajja Kabaka yagezaako nnyo okulaba nti amonitalinga n'okubeezaawo abasirikale be naye olwokuba nti Museveni n'abantu balina enkwezenge nnyingi nnyo y'ensonga lwaki baasalawo bakyuse abasirikale abasinga obungi bajjewo bo baleeta abaabwe mu kkowe eriro lye limu wasanya Karol Charles Peter Mayiga ng'akozesa musajja we ow'ekyama gwe bayita jeno oba gwe bayita Major Musaz OC KPCU kamu balage wana bulungi nnyo omanyizi byange byogera biriko bwino sagara baluisa ebyange biriko bwino yono njera mu balaga yoyo wego tuita Major Musaz OC KPCU KPCU gwe kabaka protection unit oyo afukamidde wansi ojja kwebuuza mu Buganda omusajja ofukamira musajja munne kuba kuwa kitiibwa omporogoma ya Buganda yokka so si katikkiro njagala ntine kifaananyi katikkiro mulala yenna nga musajja munne amufukamidde kiriiyo okujjako ono eyita kabaka owa Buganda omupya oyo nno gwe tuyita Major Musaz yakyusa abasirikale ba Kabaka bonna ab'ennono abaliko aba UPDF n'abagoba ye n'awandiika babeko orders za Charles Peter Mayiga wasanya ne Yoseri Tebabulo tabasira mutano wa kale kiziyoyo Major Musaz ng'afukamiridde wasanya kale Charles Peter Mayiga ekikolwa ekikulaga nti bano baliko orders za Museveni okuba nti omusajja munno ofukamira musajja munno nga si Kabaka kitegeeza bamafia bajjudde mmengo ono yavaako enkyusa yonna ey'abasirikale abakuuma Ssaabasajja Kabaka ne bawandiika abanyarwanda essaawa zino abali mu kutigomya Ssaabasajja Kabaka noza bategedde bulungi nnyo awo saagala kulwawo okujjako ogenda ku nsonga endala omukulu oyo OC Sikki Musaz
yomu kubagenze bagoba abasirikale bonna abali abasige okuvambika ebyenja ulo ebyali byasige abasirikale ku masaba sajja kabaka ne baleta abanyaranda ba SFC kati abakuma saba sajja kabaka mubaye bulungi nyo abali mongoye za bulijjo abali mongoye za majjo poneza neza chi neza police abafudde ndi bakuma saba sajja kabaka nenga ebintu bino byandaba bituseko ngabagobira ebiragiro bya Charles Peter Mayiga chiwala bimale wepo ni meja musazi mbago ila kubisada gilo ya yosete mbago utapasana mtano wakari kizi okumanti sara sajia kabaka bambo sara ko okumoja ko okume mwena mchole seburu njinyo ila mchitegedeburu njinyo yeso ngaluwachi bulichimu chigenze maso ngayo mweno chilaba omukuru ono wasanya kalori chale Peter Mayiga neba ya ibadina abali mengo baina kakwate mungeri jibagalo kusanya obuganda mungeri yoneso waka nganda wajisemo fungize nga watu mungeri na oluwari le mitubinji ibigenda maso kati kandu wa vile kumtono nga sida kila waseyo abadde mu rubiri rwandoza mukire nti olubiri lwonna lwetoloddwa majega SFC kakodyo kya kali mwecho akakodya kali mwecho esawo yonna baagala kusenda rubiri olo kuteka project za M7 muju kitatwala no mwako gwe batasenda rubiri olo amajege toloddwa rubiri lwonna mukino waliwo ekyama ekigenda maso okuteka business ezachali Peter Mayiga nechwale mali okuzetolozo rubiri mungeri yonneso buka okutwala ettakali wakabaka iranga lulina balage bifananyi ebifananyi ngabatadde mwenda babagenze kubulanyi abagenze mu kuduka mu lubiri ndoza mulabira restaurant jibali mukuzimba ewali ekifananyi oba map ya Buganda kati kano kikatambi kensolo balaga ko akakasant restaurant eno yazimbibwa era weri egenda maso eyabirituya iyo lulina linda bifananyi kadawalete da katambi akalago bulungi restaurant ezimbibwa kuwakachi mu lubiri wenyini ku map ya Buganda katambi okala bulungi kitegeza ki development ezigana maso mu rubiri olo rubiri sali laba inzo dume nyawo batandika okukola ko ebintu bye bagala okukola lero mbalete the footage omulungi abalaga restaurant yawe yitutubya ezimbi wawo on orders of Charles Peter Mayiga ne munne kiwala bye mare ndoza bakale bulungi nyaka tambi ako muri okemo tegere ki ekigana maso mu Uganda era mu kitegere bulungi nyo ndoza bakale bulungi nyo au sigenda baruisa kamba information endala botufa awo omukuru ono kiwala bye mare akoze ebikolobero bingi nnyo ebyononyo Buganda okutuuka n'okuba nti amasaza gonna embiri ensozi zonna ezina okubanza kolibwako emikolo gya Buganda zonna zisanyiziddwawo era nga zetoloddwa amaje ga SFC buluwolaga n'amasaza gasinga obungi nago gateereddwako amaje Buganda ettaka lyo nali tundiddwa okwetoloola ate ng'ettaka lino lyali lyonna lya Bwakabaka bwa Buganda nga twogenda kiwala bye mare ne Charles Peter Mayiga waliwo enteekateeka namutaika gye balina nga eno yakutandika okwetolooza amaduuka okwetolooza olubiri lw'emmengo bazimbyeko kye tuyita bu kioski okwetolooza olubiri lwonna nga kuno bagenda kuba bajjamu ensimbi nga ziyamba bo kubo okuba nti baddukanya emirimu gyabwe ng'abantu era nga n'ensimbi ezivudde mu ttaka eritundiddwa mu Buganda zibasusseko obungi ntegezeddwako nti omukulu kiwala bye mare yevudde katono yagenda ko ne Dubai mu kampuni za mafuta nga yagala kusiga yensimbi za Buganda zajje mu ttaka asobola kubanga yagaggawala tali ku Baganda abasiru abali mu kweli amwenkwe nga nekibagala tebakimanyi anti yagaggawala tali ku bantu baata yagala kubeera nabo olw'ensonga nti ye buli kimu kyakola akikola nga ye tayagala muntu amutawanya ndoza bwe munategeera ebintu by'embugamba.